Uganda, BYOGERE. Owaye, onkubidde kaani ono nyabo. Nkubba jwasota sebo. Jendi njogera nani? Njogera na Betty, eba boss ati. Kichi, obaddeje. Nkubba jwo. Njogera kusinka na mkulaba bino pano nyakalulu. Njogera tugamba wagena gira ground. Obadde kya tokaabira ki naawe? Nnyonnyonnyola kakati atookaabira ki? Nkina kyenteesa abaana bangi ababadde eno nga balina ground naye olw'okuba nti babadde baavu batubuusizza amaaso. Mutungo gundi ki? Mutungo 2, 3, 4, 5. Obadde okoze ground, obadde olina abantu? Yes, abo nga ground amaanyi era nga wakadi bagamba nzaateeka ogifuna. Kalwaki baagikumye? Ndowooza ssente. Yogera amazima, saagala kwogera bintu bya bulimba. Ngala tisobagamba kikubanga ono gwe bagiwadde abaddeko tali mu bantu takoze era bulijjo abantu batubuuza naye anaakomawo kati kikuba bulisa okulaba ng'afunye kaadi eyazoonyisa okubaddeko kawooya Brian bagiwa omuntu gy'agenda atalinyako na Saudi kakati endako baakomye kaadi babisendise nga bukya kuwesi kulo okaba tonyinyonyola nyinyonyola nkuyambe kuyamba naye okaba bukaabi kati okaba kugenda kuyamba kinyabo. Ninyonyola kuyamba maso manyinye kadi manyinye kadi nsonga ki gyewawadde wekakasa tuna nti obadde n'amaanyi nekakasa n'amaanyi kubanga wali wetwagenda mu vetting ntagenda ne amount of ground work era nembalaga ground kwendi badde nakubya post badde ntambula dotudo era n'abantu bafeedi bagamba tiwagenda okuwa kaadi kakati tosobola kyojjange nga independent anti era obuzibu bwa independent wadde buno bwagu ne nupu teriiwo nupu ekaabya amaziga tebiriiwo bya kiyaayi gwe twalabe nga ekibiina bakifeera lwaki okaaba amaziga n'otuuka n'okukaaba bw'otyo anti baakugamba mugende munyweze ground anti kakati bwoba olina ground ky'oba okola genda okuba eposita ng'eriko ekigambo people power our power otekeko ekifaananyi kyo bukole ground bajja kuwa obululu tujja kuyamba ky'oba ogenda okukola eno audio ngenda giteekayo mbaabye olina kuba nga totambulatambula kutuusaako obulabe nja kufunira security awe mutungo onti kati ky'ogenda okukola badde njansooka nkusisinkanemu ate kati nina kusika njagala nkuyambe ki kuba kati nina ebintu bingi enaku zino ntambula nnyo nnyo kubadde njagala nkukolere ki ekyombadde njagala badde nja twogeremu ng'abantu maaso ku maaso esebo kakati gwe specifica njagala nkuyambe ki kubanga sagala kumalira budde mu meeting nga sirina kyengenda kukolera nze sirimba sirimu ebyo abakyamani nyanzi bwe bakola ani nyanzi yagabye kaadi simanyi babitaddeyo ku makya. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.